Balamusizzaako bakadde bange nze Julius Katongole mu miransanafu. Ennaku zino zonna nze neetegereza omubaka Muhammad Segirinya. Bangi gwe mmanyi nga Mr. Update. Segirinya nzijjukira bulungi ffenna twajja ne tubagamba nti mulwadde. Era n'ava yennyini n'abagamba nti mulwadde. Era abamu ne bagamba nti ali mu katemba nga bw'omanyi embeera kati eriwo mu nsi n'abamu kubanga bakyawa abantu olina very from nowhere n'akyawa omuntu ngaffe nga naffe bwe tulina abatukyawa olina akukyawa ng'olinayo mu struggle n'akukyayira ddala olw'okuba oyogera ensonga ezimu bw'oba toyagala Segirinya ne bw'obanga ggwe olaba nti olina emisango gye wamusalira nti yagikola egyo minene era kuba bangi muno tulinamu abasalira bannaabwe emisango naye Segirinya baganda bange nze mwetegereza obulamu bwe si bulungi Segirinya mulwadde era Segirinya tundabagwawo si ye Mr. Update oli era mbasaba mikwano gyanga tujjukira ku birungi bye yatukolera Segirinya ne bye yazaakola ku lw'enkyukakyuka ne bannayuganda tumusabire era twongere nsaba abakulu bangi mwogereko ne Segirinya Simanchi mulia butwa bwa Museveni stressi ni Muhammad Segirinya gwawo omuntu ayinza okufa mu bintu ebitwe ne tudde ate twagala Segirinya afe bannange Segirinya gwawo ge mazima nze mirasana fungenda okuvaayo okwogera ekintu nga mpitiriddo lwe mutunulidde ku kitebe ninga ya rabbi kiki ekitwala Segirinya Butwaki Museveni bwe yamukuba bakadde bange abakulu b'eddiini abantu bakatonda mwenna muganda affe tuyimirye naye mu mbeera eno